njala kumya tina wakulu yemulira ensonga eza Kaini ne Abeli nazo tulina magezi agamala okusanganga enjawulo eriwo nti abantu abo tubasanze bukulu kitwakula nabo era tumanyi enkola yaabwe tuyiga bayige mukama banatula nitubategeera bulungi tunaatambula kubanga abamu ku ffe tusobole kyebakwogerwa bompembula simanyi bwenkuddamu kyenvansirika nebaga nti gundi lwakyasinsi bw'oŋŋamba byesitegeera nsirika naye n'okusigala bona okubeera musango lwakyasinsi alinza okuba nga alimu naagwa abantunikibomu abamu ku butendeke bwaffe okusirika ge magezi bweyogera omulundi gumu nga tuyogedde kyamazima tuletaaga kwetoola nguudu za yeruzaalemu oddamu okinyonnyola kubanga weyogedde kyomanyi ate nga kyekituufu n'ogamba ebisigadde obulamuzi obulekedde ensi naye ffe gyetutambulira gyetusanga abantu buli omu n'enkula ye n'embeera ze tubasanze mukulu kitwakitutendekebwako mu mbeera ze zimu naye mutuwa omukisa tujja kubyaŋŋanga ekirungi mwe mwatebwa obusukko ate mumubuvumula ate gwobusukko yakola ki yabuvumula bwe tunaagezaako ebiremerera tujja kubeera bagambe nti omulwadde gubadde tujjanjaba yafa mutwegatteko lwebeyo tunaamulumuza njala okuddamu okuyaba mu maaso gammwe nti nja kukola ekyo kyempulira nga kyekituufu ng'omukulembeze wammwe kyenzigiririzaamu era sijja kutambula nga nangiriramu buli nguudo z'ebibuga obukulembeze bujja n'obuvunaanyizibwa bujja n'okusoomooza naye obukulembeze obutalina kwefumiitiriza bukutabula buluusi temukoowa tusabira n'otutuwabula era bwetuli okuwabula we tusobye tetulina mbeera yonna yakwekuza era situlina maanyi gasinga gammwe tubasuubiza okusigala tebabulize